Bannannyini masomero ag'obwannannyini abeegattira mu kibiina ki Proprietors of Private Education Institutions Association in Uganda balaajanidde gavumenti ebawe ensimbi esoba mu trillion 2. Pulezidenti Museveni zeyabasuubiza oba si ekyo si baakuggulawo masomero. Bino byogeredde mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde ku Tiki Hotel e Kawempe. Nga bakulemberwa ssentebe waabwe Mike bagamba tebagenda kuggulawo masomero okutuusa nga gavumenti bawadde ensimbi zeyabasuubiza. Kuba ekiseera kino banka zitandise okutema ensimbi abazadde zebasasula, ekitegeeza nti abayizi bwe banaatuukira ku masomero nga tebalina kye babaliisa. Gavumenti yatusuubiza okutuwa ssente ebiliyoni trillions 2 n'ekitundu zituyambeko okwetereeza n'okuteeka mu nkola ebitusobozesa okubeeza abaana b'abandi ku masomero. Banki zitandise okutema ssente zaffe zemuteekako abazadde ku akawunti okulabirira abaana be batuweereza mu bitundutundu. Maria Gertrude Sebufu akulira amasomero g'abaana abato gayite pre-primary avumiridde okugalawo amasomero gaabwe ng'agamba nti mu mbeera eno banka zigenda kutwala ebyabwe byonna. Saba gavumenti etuyambe kitunulemu. Naye okulaba nti omwana atudde waka ate kati gwe nali nnyina okubeera naye last year saabeera naye ne guno omwaka ndaba tewali ssuubi ate alinde next year bannange. Minisita nsaba kitunulemu nti abaana abato bajja kuddaku okusoma nga tebasobola kutegeera ki kye baasoma. Era tusuubira abaana bajja kutandika okufuluma nga tebatukagana na mutindo nga weguteekeddwa kuba. Tewali mwana akomyewo nti yakomyewo ne COVID kuba yali amujje ku ssomero. Abaana tubali gestalinze bonna bagenda kukola bibuuzo balamu. Kakati obanga tusobola okubeera n'obuvunaanyizibwa obw'ekika ekyo, lwaki gavumenti yatusuubira nti tetusobola kuba nabwo ku baana abasingawo obungi? N'abasuubuzi abaakataliiko wiino balaajanidde gavumenti ne beekikwatako okubategekera okulonda obukulembeze bwabwe amangu ddala. Kino kiddidde pulezidenti okulagira obutale bonna okulonda obukulembeze obujja ng'omulimu guno gwalina kukolebwa kitongole kya KCCA. Pulezidenti agamba nti abantu bateekwa okufuna obukulembeze obupya ng'abantu beesimbyewo balondebwe bafune obukulembeze obulungi. Bagamba akatale kakyafu ebitagambika ssaako obumenyi bw'amateeka nga kati tebalina waakuddukira. Naye bw'oba oyagala okulaba nti akatale kaafuuka ekyenyinyalo, enkuba etonnye. Enkuba etonnye ne twewanika mu midaala waffe. Akatale ekisooka kakyafu, bakasoma abadde batugulako tebakyayagala kuyingiramu. Bongerako nti basanze okusoomoozebwa naddala baagala okufuna looni oluvannyuma lw'okukosebwa omuggalo ogwa COVID-19 nga tebalina we baddukira kufuna mpapula. Kyokka minisita wa Kampala Betty Amongi ng'alina akulira KCCA Dorothy Kisaka baagenda mu wiino ne balambika engeri okulonda gye kugenda okukolebwa naye nga n'okutuusa kati tebannakikolako. Tugenda kusisinkana ffenna ku mbande tweyongere okwetegereza ensonga. Maama abakesisi RCCC mwenna tusaba mujje mutulondese obukulembeze obujja mu katale kaffe ak'owino. Tusaba ssebo omukulembeze w'eggwanga okutaase owino, tuli bubi tetulina bukulembeze. Prokopio Sirumo ne William Buyondo bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.